kubwa gwe nadenjira naye nga alina kawa yaga amana ye nkuba yali atudde wano nge nkuba ajirengere lye tonya ngati ya amanyi tuchi agenda dala maso tukina taking a short break ne mbano wa vision group naye nagambira naye atuja atudde wali ngajirengere tonya awe natide ba promoter abantu ne mu orutambula mu ba celebrities.